Katerega Roisroni, awonedde watono okugajambulwa abatuuze oluvannyuma lwa munnaabwe okufa mu ngeri etegeerekese. Bino bibadde Lukuli mu Sankala zooni mu divizoni y'e Makindye mu Kampala. Abatuuze bakulembeddwamu ssentebe waabwe Ssekimpi Kasimu nga bategeeza nti munnaabwe amanyiddwako eryashimu yafiiridde mu emu ku nju za Katerega z'abadde atera okusulamu nga kyavudde Katerega okumusibiramu n'aziyira. Ayinza okuba nga yesi yayingiddemu ng'anywedde omwenge naye ate ne bamusibiramu. Kati mu mbeera y'okubanga omuntu anywedde omwenge n'atalya ali omwo talina kyakunywa, talina mazzi, talina kyo, of course nakyo kisobomuvira kukola ki? Okufa. Abamu ku batuuze boogedde ebyabaddewo ng'omugenzisa naafa n'ebyennyamira olw'enneeyisa ya Katerega. Please, ebintu bino bibeeremu obwenkanya. Abantu abamu bagaggawale mu mitima. Katerega mwavu mu mutima. Ekyo kiyumba ekyo ekifulukwa ky'okugaliramu omuntu bw'omubanja bweyebase mu nnyumba zo. Katerega yewozezzaako ng'ategeeza ng'omugenzi bw'atawadde Omupangisa we era yamugoba dda mu nju ze olw'ettamiiro. Tabaagako Omupangisa wange. Era bwe twateekako ebibaati ebyo yali bweru. Ne tumugamba jjamu ebintu byo byonna. Enenju tugenda oyinza okufiira mu nju yange. Kino kitabudde abatuuze ne bava mu mbeera ne batandika okumusikasikanya era abadde agezaako okudduka ne bamuyoola ng'okukakana ng'agudde mu luguudo. Babadde batandika okumugolola ettumba ssentebe ne bakanyama ne babalemesa bamukunguzizza okumutuusa bamuggalidde mu woofiisi y'ekyalo. Kyokka poliisi etuuse mangu ku woofiisi ya ssentebe okuggyawo Landiroodi ono okumutaasa ku batuuze abadde beesomye okumugajambula. Oluvannyuma poliisi ezze n'etwala omulambo okwongera okwekebejjebwa. David Ssekayombya yakusakidde eggulireno ku lwa Bukeddetv.